Olwalero district MPG isize embalirira yayo eyomwaka gw'ebyensimbi 2024-2025 eyobuwumbi 49 n'obukadde 6 nga basosowazza nnyo ebyenjigiriza ebyobulamu ssaako n'okukola enguudo. And in the next financial, we have 9 billion. In education, we have 17 billion. Tusubira budget yeno, okutunulira ku infrastructure development, okuyongezaako mu byobulamu, ate ebyenjigiriza. Bakansala bagamba wadde basosowazza ebyenjigiriza ebyobulamu n'enguudo naye ensimbi eziteereddwako ntono bwogeraageranya n'obwetaavu obw'empeereza mu bantu. Mu bajeti yaffe ey'enguudo of course tetumala bulungi kuba gavumenti etuweereza akawumbi ate ne road fund wa bukadde nga 16.6 ezaava mu misolo gyaffe gyetukuŋŋanyamu bankuseere bannaffe abantu baffe ne bawa emisolo mu bulumi baziwadde okugula amafuta g'abakulembeze. Sente zali badde zikwatibwa ne ziri mwamwe ne zongerwa ekitongole kya wax ne kirima enguudo. Sente zigenze mu department oba mu byobulamu tezimala. Ssentebe wa disitulikiti eno Martin Ssejjemba yeenyumiririzza nnyo mu nsimbi ezigenda okubaweebwa wansi w'enteekateeka eya Greater Kampala Metropolitan. Projekiti ya Greater Kampala guneno omwaka tubadde tujja kula mu phases era omwaka guno gwe tugenda otutandika tutunulidde oluguudo luno lwa Mpigi Muduuma 13.7 km, kuliko ne Lunga la link olugatta ku Muduuma Road luliko 72 billions, era ezo zijja kubeera nti nno tukolaganya wamu ne Kampala. Wadde ensimbi ntono nnyo bano bagamba za kuwaddawaddako okwongera omutindo gw'ebyobulamu naddala mu masomero n'amalwaliro nga bazimba zikabuyonjo ebibiina ssaako n'ennyumba z'abakozi. Kati okugeza Golo Progressive twafuna ekizibu twasanga toyireti abaana mwe bagenda n'abasomesa mwe bagenda abawala n'abalenzi mwe beegatta mu toyireti emu. Omwaka guno tugenda making sure nti bafuna toyireti sezimala. Tugenda kwongera amaanyi okulaba ng'emisolo gyonna egibadde gisigalayo mu bantu gikuŋŋaanyizibwa mu nkola ennungi etanyiga muntu naye ate ne bwe ziba zituuse wano zikole omulimu gwe ziteekeddwa okukola. Kyazuulibwa era kaweefube gwe tuliko waliwo abantu bakuŋŋaanya ssente eyo bateekebwayo abantu bakimpatiira okuŋŋaanya ssente. Kyenkubiriza abantu ne strict measures zetwataddewo okukwata abo abakuŋŋaanya ssente nga beepaatiise ne bazissa mu nsawo zaabwe. Agumiza bannampigi nti enkuba yakendedde era enguudo z'omu byalo ezaafa zonna zigenda kulongoosebwa mu bwangu. Enguudo zaffe kaakati tugenda labika obeera nga tuzikolako oluvannyuma lw'okutereeza gule naye challenges ezo zetwogeddeko ez'enjawulo ne bajeti eno tejja kumalayo bizibu. Abakulembeze mu disitulikiti eno bagamba baagala okukola emirimu mingi mu bantu naye ensimbi zibeekubya mpi na n'entono ze babeera basuubira okuva mu gavumenti eya wakati zifunibwa kikeerezi ekizingamya enkola y'emirimu. Sadati Mbogo agafeeyo ku Spark TV.